Mr. Idrissa has weakness in manhood. Mwami Idrissa alina obunafu mu busajja bwe For 12 years, mala emyaka 12 he's being set free today. asumula abeera wa ddembe olwaleero. Watch, brethren, Abooluganda mwetegereze special move of God's power in his life, amaanyi Katonda gamutwala mu ngeri gy'atategeera setting him free gamusobola gafule indeed. wa ddembe ddala. Rise up. Yimuka. You dreamed that you are falling into a pit, Waloota ng'ogwa mu kinnya. and this pit, Era ng'ekinnya kino you entered and tried to come out the other way. wayingira n'ogezaako okufulumira oludda luli. Kituufu nabbi. It is true, prophet. But as you were coming out, Naye bwe wali ng'ofuluma, you felt that something is holding this part. wawulira nga waliwo ekikukutte ekitundu kino. Kyogera kituufu nabbi. What you have said is very true, prophet. Ever since that time, Okuva mu kiseera ekyo, you started getting this weakness in manhood. watandika okufuna obunafu buno mu busajja bwo. Amannya gange Zeddirisa Sali. My name is Idrissa Sali. Nabbi kyoyogedde kituufu. Prophet, what you have said is true. Olunaku lumu naloota One day I get a dream nga ngudde mu kinnya. that I'd fallen in a pit Ng'ekitundu kyo sikyewulira bulungi. and I wasn't feeling very fine in this part of the abdomen. And they warned you. Ate baakulabula, Onoomalako n'omwana w'omusiraamu. will you succeed with that daughter of the Muslim? Nabbi musajja wa Katonda kyoyogedde kituufu. Man of God, what you have said is true. Baŋŋamba nti onoomalako n'omwana w'omusiraamu. They told me that will you succeed with the Muslim's daughter? Ne mbagamba nti ye. I said yes. So because of this Muslim girl, Kati olw'omuwala ono omusiraamu, you got this problem. wafuna obuzibu buno. And you have not got peace. Era tofunanga mirembe. Whatever you do, Buli kyonna ky'okola it must have a setback. kiteekwa okuddizibwa emabega. Nabbi kyoyogedde kituufu. Prophet, what you Kuba have buli said is true. kyenkola kyonna kifa bufi. Because whatever I do fails. This is Omuwala omusiraamu namwagala. I loved that Muslim Naye buli girl. kyengezaako okukola nabbi tekijja. But from that time, whatever I do fails. and this is what happened to your land Era kino kye kyatuuka ku ttaka lyo after the Muslim girl. oluvannyuma lw'omuwala ono omusiraamu. Nabbi kyogera kituufu. Prophet, Okuva what we you- nawasa omukyala omusiraamu ne baŋŋamba onoomalako naye konze nti ye. Kati okuva we namuwasa ne muteeka mu maka ne ngula puloti n'enzimba nagimalamu emyaka 3 gyokka. Kati omukyala oyo lumu ne mukwata n'omusajja omukyala omusiraamu n'azaala n'abaana naye ng'ayagala banzizika. Man of God, what you have said is true. One time they asked me that will you manage with that Muslim girl? I said yes. I went ahead and I married this Muslim girl, and with her, while I had married her, I bought a plot of land and I built a house on it, and I lived in that house with that woman, the Muslim girl, for 3 years. But after the period of 3 years, I could not continue living with her because I was not finding myself comfortable living with her. So I left the house. But then she went ahead, she started loving men outside the marriage, and she even produced children outside the marriage, and she wanted to cling them on me that they are my children. Nabbi ate omuwala oyo alina emize mingi nnyo. Mwenzi mubbi. But they told you, Naye baakugamba will you manage the Muslim girl? baakugamba nti omuwala omusiraamu ono omusobola. Nabbi kyogera kituufu bakiŋŋamba. Prophet, what you have said is true. They So how told me far did that. you go with her? Kati watuukawa naye. Nabbi twayawukana. We separated, Prophet. That is what they warned you, Ekyo nno kye baakulabula that you not manage, nti tojja kumalako and you didn't manage. era ddala tewamalako. So that is why even now you have this weakness in manhood. Y'ensonga lwaki ne mu kaseera kano olina obunafu mu busajja bwo. You cannot touch any woman. Tokyasobola kukwata ku mukazi yenna. Nabbi kyoyogera kituufu. Prophet, what you have said is true. Okuva we nnaba naye Ever since I started living with that amaanyi ne Muslim girl, gakendeerera ddala. I got weakness in manhood. N'ebyenfuna nabyo ne biseebengerera ddala. I even got financial failure. Sikyalina kye nsobola kukola. I cannot do anything anymore. You got even the Western brown woman, Wafuna n'omukazi omuwesitana omweru you failed. n'olemererwa. Kyogera nabbi kituufu. Prophet, what you have said is true. Omuwala omweru omuwesitaana namufuna. I got that Naye era Western ne brown girl, tulemaganwa. but I still failed her in the Because you relationship. couldn't drive the vehicle. Kubanga wali tosobola kuvuga motoka. Kituufu nabbi kyoyogera. What you have said is true, Okay, Prophet. let me put oil in your engine Kale kanteeke oyiro mu injini yo in the name of Jesus. mu linnya erya Yesu Kristo. You are free. Oli wa ddembe.
Time to put an end to all these heart Kiseera palpitations kyakuteeka kkomo ku ntunusi zino zonna and all the general body weakness. n'omubiri gwonna omunafu. Thank you, Jesus. Weebale Yesu. She's running to and fro. Mukyala adduka. Clap for Jesus for setting her From the free. dream when you were swimming, Okuva mu kirooto ng'olaba owuga, Yes. you have never recovered toddanga ngulu up It to is true, man today. of okutuuka God. kati. It is true, man God. I'm a born Harriet. Man of God, what you said is true. Musajja Katonda by'oyogedde bituufu. I had a dream, but the water was very dirty. It was full of green things and, and like grass. It took me time to get out of it. So since that day, everything of mine is shattered. It's not the same as it used to be. The businesses are all down. Bad dreams. I dream dead bodies. Dream all my friends and brothers and daddy who died long ago. I dream eating in a dirty plate. Ndoota nga ndira mu sowaani enkyafu ennyo. And sometimes I dream like I'm climbing and falling from up, falling down. So what man of God said is true. Thank you, Jesus, for healing me. Thank you, man of God, for praying for me. Glory and honor back to Jesus. Ekitiibwa n'ettendo biddiza Yesu Kristo. This is a prayer to flush out the sickness of diabetes Eno esala okusukula obulwadde buno bwa sukaali together with the hypertension. ne pressure eri waggulu. You're free. Oli wa ddembe? You dreamed that there's a party at home, Waloota nga waliwo akabaga awaka. Kituufu nabbi It is true, prophet. kyalo but you didn't understand why people have gathered. Naye tewategeera nsonga lwaki abantu bakuŋŋaanye. amannya nizigenze wanyume Christine I'm called nva Christine Kamuli from Kamuli. musajja wa Katonda kyogedde kituufu Man of God, what you have said ndoota is true. ebirooto ebibi ebitali birungi I get bad dreams. So this is your death. Kuno kufa kwo. I remove this death from you. Nkuggyako okufa kuno. amannya agange nze Christine Wannume My name is Christine Wannume nviira Kamuli and I come from Kamuli. nze musajja wa Katonda nabbi Kakande okunsabirako ni mulwadde wa sukaali ni pressure I came here for prayers by the man of God, Prophet Samuel Kakande, because I have diabetes. musajja wa Katonda and pressure. wansabidde andaguddeko When the man of God prayed for me, he gave me a prophecy. obunabbi nti nno naloota ekirooto nga nina waka waliwo pate etaaliwo And man of, ng'abantu bakuŋŋaanye bonna bali awo man of God gave me a prophecy and he told me that I got a dream. And in that dream, I saw that there was a party at home and people were gathered there. kwali kufa kwange And man of God, Father, said that that was my death. musajja wa Katonda gy'ayogedde kituufu kyaliwo What the man of God has said is true. I got that dream. naloota nga nina pate waka I dreamed that we had a party at home etaaliwo that was not there. bwe nazuuka ne nfuluma ebweru When I woke up, I went ne outside. ndalika mikwano gyange nti mujje nina pate olw'omukaaga I invited my friends that come on Saturday, I have a party. abakyala nabo ne bajja ne baŋŋamba maama namuli kiki ne ŋŋamba tewaliwo ebintawaanya era bakyuka bukyusi ne bagenda After getting that dream, I woke up, and on waking up, I went ahead and invited my friends to come for the party, and I told them that the party would be on Saturday. So the women came for that party, and they asked me, Mama Namuli, what is the problem? I told them I have problems. Then they left and went. puresha n'erinnya ne sukaali amazigulu ne gazimba era bwe mba ndidde emmere mba ng'omuntu alidde nnyo oluvannyuma lw'ekirooto akabuto kano kannuma sobola kwebaka kiro sula bubi Ever since that dream, I was attacked by diabetes, hypertension. I cannot sleep at night. Whenever I eat food, though I eat little food, my stomach swells as if I've eaten a lot of food. obulamu bwange si bulungi okuvanjuba kwolwo era nsula bubi n'enembaza Katonda nabbi ng'amaze okunsabira ansumuludde era ndi bulungi kati Ever since that dream, my life is not the same again. I'm not well. But today I thank God because the prophet has prayed for me. I am healed. I'm obulumi delivered. obadde bunnuma wano bw'okukabuto sikyabuwulira The pain I n'amagulu had- gazimba naye kati gamalungi siwulira na buzito bwa bigere The pain I had in the stomach is no more. Even the swelling in the legs is no more. And the pain in the legs is no more. musajja wa Katonda byandaguddeko bituufu Whatever prophecy the man of God has given to me is true. She wants to be delivered and get a financial Ayagala prosperity. asumulwa ayite mu byenfuna. Lady Sophia has spiritual men. Mukyala Sophia alina emizimu gy'abasajja gimuluma n'egyegatta naye. This lady has a painful throat. Ono omukyala emimiro gimuluma. That's Lady Loila being set Ye free. mukyala oyina asumulwa beere wa Hands up. ddembe. Yimuka. Before all this attacked you, Bino byonna nga tebinnakulumba, you saw a dream. walaba ekirooto. In the dream, you saw a person attacking you. Mu kirooto walaba omuntu ng'akulumba.
Yes, man of God. Kituufu musajja wa Katonda? The woman was trying to strangle you. Omukazi yali agezaako Like this. kutuga. True man of God. Kyogedde kituufu musajja wa Katonda? My name is Loila Catherine. Kitwa Loila Catherine. I come from Kalerwe. Ngudde Kalerwe. What the man of God is saying true. Omusajja Katonda yogedde bituufu. One time when I was sleeping, Lumu nali neebase. I dreamt when a woman came and she was trying to attack and strangle me in my dream. Naloota omukazi yajja nannumba ng'agezaako okuntuga mu kirooto. So what the man of God is saying is true. Nolwekyo omusajja Katonda yogedde bituufu nnyo. Rise up. Yimuka. You're free. Oli wa ddembe. Mr. Dominic has weakness in manhood. Mwami Dominic alina obunafu mu busajja bwe. Dominic being set free in Jesus' Oyo name. Mwami Dominic asumulabe wa ddembe mu linnya lya Yesu. You found a woman Wasanga omukazi. and had gone to fetch water. Yali agenze kukima mazzi. By names, I'm Opento Dominic Emmanuel. Kitwa Opencho Dominic Emmanuel. Yes, what you have said is the truth. Musajja Katonda byayogedde bituufu. What happened between actually- you and that woman Ki ekyabaawo wakati wo n'omukazi oyo led you to this weakness in manhood? kyakuleetera obunafu buno mu busajja bwo? Sama jaratic pa mongo bedo kalego ira epenja eyero ni dako moko pe ma urombo kode idonam sama chido katwa mupi ayero anda dako moko bedo tie dako cha onwango bedo dona magiluongo Wanseko landing site. When the man of God was praying for me, he gave me a prophecy. And then he asked me, do I remember the woman I met who had gone to fetch water? What the man of God is saying is true. Yes, I met that woman. Dako eja iyongeye wabinwa wecho kode wecho bedo kindwa tieke ndime gamire wabinwa gamire kode chalo dako kole konyicho iot. I had a relationship with this woman, and I stayed with her as my wife. Dako eni anda wanyol ko Latina Shell. Out of that relationship, I had a child with her. Then irunge dako eni sama bini Kampala dako eni adaro yenga moramare anwango dako eno choko jeni parezoe dok yupagi. During our stay, I came to Kampala, but when I went back to the village, I found this woman has left home. Agama lobe yupagi wonda ne duogo na ke duogo chiltin. I tried to follow her up to bring her back to my home, but she has refused till today. Long tin pego muwoki koma pa le ma podipi nyoke pego mumako cho para achaka ngeo ni kum dako para madit achaka ngeo ni kum dako para madit mai gonyirania chwara tika neno cho peri dongu pedo keru peri doko nok pirango. After this woman left me, then my first wife came back, and that's when she realized that I have weakness in manhood. She asked me if I've noticed the problem, then I told her yes. Dong anwango ni pego ma jatit pamongo yere tiele manda chako dako ma rombo kodecha then kakitwa mopi kamwanwange do ph dong. So what the man of God is saying is true. I got this problem of weakness in manhood after being with this woman, the woman that man of God gave me prophecy about who had gone to fetch water. Afoyo le majaratit pamongo okoro ira etiele manda. Therefore, what the man of God has said is true. I thank Jesus for delivering me. Mr. Henry has weakness in manhood. Mwami Henry alina obunafu mu busajja bwe. Together with evil attacks and spiritual women. N'emizimu gimulumba n'emizimu gy'abakazi gyegatta naye. He's being set free also. Asumulawo wa ddembe ddala. Mu linnya erya Yesu. Mwalina ennyumba. You people had a house Ennyumba ne mwagala ogiddaabiriza waka. and you wanted to repair that house at home. Tuufu. That is true. Nze Mulambuzi Henry. My name is Mulambuzi Henry Nviira Kyambogo, musajja wa Katonda ky'oyogera kituufu. from Kyambogo. Man of God, what you have said is true. Waliwo ennyumba There was a house. twagala ogiddaabiriza. There is a house that we wanted to repair at home. Bwe mwayagala okuddaabiriza ennyumba eno When you wanted to repair this house,
temwakkiriziganya. You never agreed. Kituufu musajja wa Katonda. What you have said is true, man of God. Banno ne batandika oga nti The others started saying that, okay, oba alina ssente akikole. if he has money, let him do it. Yeepanka. He is so proud. Musajja wa Katonda kyogera. N'alaba wanaatuuka ne ssente. We shall see how far he will go with Musajja wa money. Katonda kyogera. Ajja kulondanga mmere ku kkubo. He will be picking food on the Kituufu roads, kyogerako on the musajja wa street. Katonda. What you have said is true, man of God. Kyava mu kiseera ekyo It is from that time n'otandika okuwulira obunafu buno you started feeling this weakness mu in your manhood. famire yo n'etabukatabuka. Your family was disorganized. Awaka ne watabuka. Your home was disorganized. Kati omukyala Now the wife, muli mu buzibu. you are in problems. Kituufu musajja wa Katonda kyogera. What you N'amaanyi have said is g'ekisajja nago tokwatamu. And now you have weakness in manhood. Naye nga byavaawa But where did it all come from? nyumba. From the house. Ensonga lwaki obunnabbi bujja That is why prophecy comes. okusobola okukugirayo ensibuko. So as to bring up the cause, Omanye engeri ki gy'onootambulamu that you may know how to move forward ng'omaze okuwonyezebwa. after your healing. Si bujja kukuteekako buzibu It doesn't come to put you in oba problems kuswaza. or to ashame you. Yes? Dala, Twagala okuddaabiriza ennyumba. We wanted to Wabaawo obutakkaanya. We wanted to repair a house, Abooluganda. and there was a misunderstanding with my brethren, my brothers. Baayogera ebigambo bingi bingi oba alina ssente They spoke so akole many abikole. words that if he has money, okay, let him do it. Kuva olwo embeera zange mu byenfuna byonna ne bifafaagana. Ever since that time, my finances Sina got mirembe squandered. nakati. I don't have peace up to today. Ne nafuwa I got weakness in maanyi manhood. g'ekisajja ne gagenda. I got weakness in manhood. Nabbi kyogedde kituufu. Prophet, what you have said is true. Omukyala Mukyala sikyalina. I no longer have a wife. Lady Nuru has secondary infertility Mukyala Nuru alina ekizaala gumba. due to bilateral tubal Enseke blockage. zombi zaazibikira. That is Lady Ismail Mukyala Ismail yakwatibwako. with secondary infertility Alina ekizaala gumba. and a Rise up. Yemuka. She has so far had 6 miscarriages. Yakavibwamu ebuto 6. you dream that you are digging somewhere with your hands. Oloota ng'olina w'osima otakula bw'oti n'engalo zo. What the man of God has said is true. Omusajja Katonda byogedde bituufu. My name's Hamida Ismail. Pitibwa Hamida I'm from Ismail. Naguru. Vudde Naguru. Yes, I dream when I'm digging, Ndoota nga nina wensima. using my fingers. Wentakula nga nkozesa engalo zange. But as you are still digging the soil, Naye oba okyatakula ettaka bw'oti, your heart tells you something. omutima gwo ne gubaako kye gukugamba. Ti Isn't this a dead body? guno si mulambo gw'otakula. Oh God. Katonda wange. And you leave it. You say, N'obireka n'ogamba What the man of God has said is true. Omusajja Katonda byogedde bituufu. I have so many dreams. Funa ebirooto But bingi nnyo. it's true. Kyoyogedde kituufu nabbi. My heart tells me that I'm digging. Sometimes I see a dead body. so I just don't know what I'm to just removing this dead body from your hands. kati nzija omulambo guno mu ngalo zo. So secondary infertility cause not established. Ekizaala gumba ensibuko yaakyo temanyiddwa. So far 6 miscarriages. Mu kaseera kano yakaviibwamu embuto 6. Why? Lwaki? Something was done. Waliwo ekyakolebwa. Yes. You got a miscarriage. Olubuto lwavaamu. Immediately somebody brought a cloth. Amangu ddala omuntu n'aleeta olugoye. Yes, what the man of God has said is true. Omusajja Katonda I byogedde went to bituufu. the village, and my village is Koboko. That's where I come from. They asked me to go with a white piece of cloth. There are some things they do for us, we call them bukuru. They put some fire down and it goes on you. So they use the white cloth for covering me. Musajja Katonda kyogedde kituufu. Yes. Nagenda mu kyalo kubanga nze waffe mu kyalo nva Koboko. Buli embuto lwe zivaamu tugenda mu kyalo. Kati kwolwo nagenda mu kyalo ne baŋŋamba ngende n'olugoye olweru. Mu kika kyaffe waliwo emikolo egy'obuwanga gye tukola ng'oviriddwamu olubuto. Kati bambika n'olugoye olwo olweru lwe nali ŋŋenze nalwo ne bateeka omuliro wansi. Kati omukka guno ne gumbikka nzenna.
So this is what is going on in your life. kino nno kyekigenda mu maaso mu bulamu bwo. You cannot have a baby in your hands Toyinza kuba na mwana mu ngalo zo unless I remove this cloth okuggyako nga nkuggyeko olugoye luno and these rituals done in your life ne gino gyonna emikolo egy'eddogo egyakolebwa mu bulamu bwo by the blood of Jesus. n'omusaayi gwa yesu. Father will remove this cloth kitaffe tumuggyako olugoye luno and remove these miscarriages. era tumuggyako bino ebyokubibwamu embuto. yimuka Allow her, oh Lord Jesus, mukkirize ayi mukama waffe yesu to hold another 2 babies. alere abaana abalala babiri. You are going to produce other 2 babies ogenda kuzaala abaana abalala babiri because you told God, kubanga wagamba katonda God, allow me at least 2 kids. katonda wange nzikiriza What the waakiri man nfuneyo of God abaana has babiri. said is very true. I asked God at least even if 2 kids, I should also be able to be called a mother. omusajja katonda kyayogedde kituufu nasaba katonda waakiri apeeyo abaana babiri bokka nange nsobole okuyitibwa maama. Yes, touch my stomach. kwata ku lubuto lw'omusajja wa katonda. Those are the 2 kids. abo be baana ababiri. Now it will be possible. kati kigenda kusoboka Hold a baby. okuwanirira omwana mu lubuto. Thank you, Jesus. weebale nnyo yesu. Thank you, Holy Spirit. weebale nnyo omwoyo mutukuvu. Hands up. yimuka There is a place. waliwo ekifo. This place is near the kitchen. ekifo kino kiri kumpi n'effumbiro It is in the village. mu kyalo But soil erosion naye mukoka used to pass just here like this. yayitanga wano bw'ati. And to remind you well, era okukujjukiza obulungi they had planted yams baali basimbyewo amayuuni over there, down there. ku ludda Yams. wali wansi Because that house or that home kubanga ennyumba eyo oba amaka ago was near the swamp. gaali kumpi n'olutobazi. ntegeddewo omusajja wa katonda. I have known the place man of God. amannya gange nze Nakayiza Catherine. My name is Nakayiza Catherine. musajja wa katonda kyayogedde kituufu. What the man of God has said is true. weeruli olutobazi ekyemmanga. There's a swamp down in that place. amaka ago ga taata wange omuto nali mbeerawo ne mama wange muka taata wange omuto. That home is the home of my uncle. I was living there with the wife to my uncle. era waliwo amayuuni. And there are yams there. mukoka yakkirira paka wekyemmanga waliwo ebikajjo. What the man of God has said is true. The soil erosion goes through up to down there, and there down there there's sugarcane. So unless I remove you from that place, kati okuggyako nga nkujje mu kifo ekyo this issue cannot stop. ensonga eno teyinza kukoma. Poor Bustic history. ebyafaayo by'okuzaala ebibi 4 years. bimaze emyaka Has ena. had 4 embuto miscarriages. 4 ezakavaamu Cervical incompetence. kubanga n'abaana tesobola kuwanirira mwana. In the name of Jesus mu Christ. linnya erya yesu kristo. Thank you. webale nnyo. Brother Derek has a problem of urinating frequently. Mwami Derek afuka kumukumu for 6 months. mala emyezi 6. He's being healed in Jesus' name. Don't just take these tablets. tomala gamira mpeke. kituufu musajja wa katonda kyoyogedde. You took funny tablets wamira empeke ezitategerekeka. for zaaliza for olw'ensonga zaaliza. you a young boy. gw'omulenzi obuto How can you take tablets for oyinza otya okumira amakerenda olyoke. amanya gange ze Lubwama Derek. I'm Lubwama. musajja wa katonda kyayogedde kituufu. I'm called Lubwama Derek. What the man of God has said is true. nateranga okumira amakerenda ga Viagra kituufu. I used That to is what swallow I'm saying. Viagra. ekyo kye ŋŋamba kyagwagwago. Nobody bewitched you, tewali yakuloga. but those tablets you took naye amakerenda ago ge wamira olw'ensonga eyo. Because we are in church, I don't want to say it all. kubanga tuli mu kkanisa saagala byogera byonna. nateranga okumira ago amakerenda 444. I used to swallow those tablets 444. naye okuva we natandika ogamira. But ever since I started swallowing them, Frequent urination, 6 months. laba amaze emyezi 6 afuuyisiza kumukumu. What is the cause? ensibuko yeriwa. These tablets amakerenda ge yamira ag'ensonga eno. Yes.
So don't take them anymore toddamu kubira makerenda ago because they are dangerous to your life as a young boy. kubanga ga bulabe nnyo eri obulamu bwo ng'omuvubuka. In the Makerenda name of Jesus. linnya erya Yesu. Tablet go out. Mwa makerenda aga mufulume. Your heart is now talking a lot. Kaakano omutima gwo gwogera bingi. But Jesus is asking a question. Naye Yesu abuuza ekibuuzo. Why? Lwaki? Your heart make all this commotion. Lwaki omutima gwo gwemulugunya gwogera bino na biri? This situation Embeera eno is staged for a miracle. eteekeddwawo lwaki amagero. This situation Embeera eno is staged for the glory of God. eteekeddwawo lwa kitiibwa kya Katonda. This situation Embeera eno is staged for your belief. eteekeddwawo lwa kukkiriza kwo. When did you believe? Diro wakkiriza. People believed Abantu bakkiriza and they were amazed. era ne beewuunya nnyo. That generation went Ogwo omulembe gwagenda. believing God. Bagenda nga bakkiriza Katonda. This generation, Omulembe guno there must be a situation wateekwa okubaawo embeera for them to believe abantu bakkirize and give glory to God, era bagulumize Katonda who put on flesh eyayambala omubiri and come to dwell among us. n'ajja okubeera mu ffe. If I tell you what this lady dreamt Singa nkubuulira omukyalo ono kye yaloota before she got all this, nga tannafuna bulwadde buno bwonna, even during those time, ne mu biseera ebyo even these days, n'ennaku zino the dream comes back ekirooto kikomawo when she is a man. nga musajja. And she said, I dreamed that I'm a man. N'agamba naloose nga ndi musajja. What does this mean? Kino kitegeeza ki? So they give her tablet, whatever, the disease doesn't go. Ne bamuwa amakerenda na buli kimu naye ng'obulwadde tebuwona. My name is Adong Susan. Kitwa Dong Susan. What a man of God he said is true. Omusajja Katonda byayogedde bituufu. I always dream that I'm a man. When I go in the hospital, they give me drugs. I swallow the sickness doesn't go. Buli kiro nfuna ekirooto nga nfuuse musajja bwe nti ntawaanyizibwa obulwadde naye bwe ngenda mu ddwaliro banzijjanjaba ne bampa amakerenda naye amakerenda gano tegalina kye gannyamba obulwadde tebugenda. She's not herself. Ono si ye They mwennyini. are treating a woman Bajjanjaba mukazi when the demon which is sick is a man. so nga ate omuzimu omulwadde musajja. Father, in Jesus' name, Kitaffe mu linnya erya Yesu we take away this sickness tuggyawo obulwadde buno by the blood of Jesus. n'omusaayi gwa Yesu. Be healed in Jesus' name. Wonyezebwa mu linnya erya Yesu. Mr. Adam has pain in the back. Mwami Adam alisoma mu mugongo. Pain radiating to the stomach. Obuli bugenda mu lubuto. For 6 months. Mala emyezi 6. You are free. Oli wa ddembe Only the land in the village, okuggyako ettaka eryo eriri mu kyalo which is on the slope. eriri ku kaserengeto That is the issue. y'ensonga. Amanya gange nze mugalula Adam. Amugalula Adams. Mwami wa Katonda kyogedde ekituufu. Man of God, what you have said is true. Ettaka eriri mu kyalo kyaffe Butambala ndimanyi. The land in our village in Butambala, I know it. Liri ku kaserengeto so ne muzeeyi wange abadde ayagala kulimirawo ntangawoozi. It is on the slope and my father wanted to plant jinga on it. And one day you dreamt Era olunaku lumu waloota that you were running, ng'olaba wali edduka but you slid. naye n'oseerera. N'oseerera oti Yes, it's true. Kyogera kituufu. Naloota nga nali nziruka I dreamt that I was running ne nseerera naye nga situuka gye ndaga. and I slid. I wasn't reaching where I was going. And you were on the same land. era wali ku ttaka lye limu. Kituufu ekyo musajja wa Katonda. That is very true, man of So God. this is the issue in life. Kati neno y'ensonga eri mu bulamu bwo. They said 4 of you, the sons of that father, Bagamba nti banaku mmwe batabani wa taata wammwe you oyo never. temulisobola. Let's just remove the issue. Leka tuggyewo bujja nsonga eno. Father is your son. Kitaffe ono mutabani wo Remove setback from his life. muggyeko ebimuzza emabega mu bulamu bwe In Jesus' holy mu name. linnya ettukuvu erya Yesu. You were too clever. Wali mugezi nnyo. And the problem now, Kati nno obuzibu you think a lot. olowooza nnyo. Amannya gange Pampita Sekimpi Gerard. My name is Sechimpi Gerald. Omusajja wa Katonda byayogera bituufu. What the man of God has said is true. Nze yali akulemberanga bannange nga mbakulembera mu bibuuzo ne mu bibiina. I was always the first in class. Naye kati nina stress But at the moment I have stress.
Nina stress z'emirimu. Work stress. Byenkwatako byonna byonna tebifa. Whatever I do fails. You got a young boy. Wafuna omulenzi omuto. He is a bit shorter than you. Mumpiko ku ggwe. A little bit fat. Era munenenene. So this boy became your friend. Kati omulenzi ono yafuuka mukwano gwo. And he asked, how do you succeed? N'akubuuza nti gwe okola otya n'oyitamu. And wanted to use your papers. N'ayagala okozesa empapula zo. Somewhere. Awantu awamu. 1, 2, 3, 4, 5 years ago. Bale emyaka 5 emabega. Ewaabwe balinawo olugo lw'ente. At their home they had a kraal for cows. Now you can remember very well. Kati osobola omujjukira obulungi. Musajja wa Katonda kyayogera kituufu. What the man of God has said is true. Omuvubuka oyo mujjukira twasomanga naye. I remember that boy, we used to study together. Yateranga okunsabanga empapula nga tuli mu kibiina nga talina kyamanyi. He used to ask for my papers when in class because he didn't know anything. Nga munene mumpi nga woogambye. He was fat and short as you have said in the prophecy. Ng'ateranga njujuza waka wange tuli mu bibuuzo. And he would always copy my work in exams. Najjawo empapula zange. He would copy my work in exams. And even he would take my papers. Era n'omuvubuka we yabeeranga. Even that boy where he used to stay. Era waalingawo olububu lw'ente. At their home there was a kraal. Omusajja wa Katonda kyayogedde byonna bituufu. So all that the man of God has said is true. So this is the issue. Kati neno yensonga. You cannot succeed. Toyinza kuyitamu. Somebody took your share in life. Waliwo omuntu eyatwala omugabo gwo mu bulamu. And that is why you are always tired. Era yensonga lwaki buli kaseera obeera okooye. Even if you eat, ne bw'olya emmere, even if you sleep, you wake up, ne bwe weebaka n'ozuukuka, you are always tired. Osigala okooye. Omusajja wa Katonda byayogera byonna bituufu. All that the man of God has said is true. Nze buli we mbeera omubiri ogwange mbeera ng'omunafu. My body is always weak. Ne we mbeera nga bampadde appointment nga yagenda kukola. Even when they give me an appointment to go somewhere to work. Mpulira nga olunaku olwo mpulira saagala kukola nga mpulira ndi munafu. I feel so much weakness on that day and I feel that I don't want to work. You dream good vehicles. Oloota amamotoka amalungi. You dream the good house. Oloota amayumba amalungi. You don't reach them. Togatuukako. Musajja wa Katonda byayogera byonna bituufu. All that the man of God is saying is very true. Nze muntu asobola okuloota emmotoka ez'ebbeeyi. I dream of expensive vehicles. Nze muntu asobola okuloota ennyumba ennungi nga ya bbeeyi. I dream of expensive good houses. Kuba mbeera awo ne ndoota emirimu egirungi nga gya bbeeyi. Because I dream of good expensive jobs. Byonna musajja wa Katonda byayogera bituufu. Okay. Now I open your way. Kaakano nkugulirawo ekkubo lyo. I remove him from your life. Mujja mu bulamu bwo. This aircraft issue. Ensonga eno ey'ennyonyi. You dream that the aircraft has come and has landed at where you stayed. Waloota ng'ennyonyi ezze n'elandinga awo w'obeera. Musajja wa Katonda byayogera byonna bituufu. All that the man of God has said is true. Nalootanga nga ninnya ennyonyi ate nga njirinnye erinaanye ewaffe wensula. I used to dream that I'm boarding a plane but boarding it from near home where I sleep. Now, this what I'm saying. Kati kino kye nkugamba. Aircraft will be like your borders in ennyonyi life. ogenda zifuula nga bupikipiki mu bulamu bwo. There's a time you started feeling. Naye waliwo ekiseera watandika okuwulira. Pains. Obulumi. And you say, am I sick? N'ogamba ndi mulwadde. The other one say, that is kidding, I tell you. Eyakuddamu n'akugamba ezo nsigo ndwadde nze nkubuulira. No. Nedda. This is not your sickness. Buno si bulwadde bwo. Musajja wa Katonda byayogera byonna bituufu. All that the man of God has said is true. Bansuubirizangako n'okubeera omulwadde buli kimu nga ndi mulwadde wa nsigo. People always looked at me and they expected me to be sick of the kidney disease. Ne ŋŋendanga okwekebeza naye nga ŋŋenda otuukawo naye nga mmala ate ne nzirayo ewaka. And I went for checkup but reaching there I would just go back home. So the kidney issue is not yours? Kati ensonga y'obulwadde bw'ensigo si yiyo. No. Don't let anybody deceive you. Tokkiriza muntu yenna kulimba. I set you free. Nkusumulula nkufuula wa ddembe. These aircrafts. Zino ennyonyi. They are your motorcycles. Kati bwe bupikipiki bw'obu bodaboda. Go, you are free. Genda oli wa ddembe. Soko muwe akayimba. Give him a song. Soko ogome wali. First dance for Jesus. Would you get for him?
kubanga tontamu kamoli nange tegeka zaawo zijyankalanyiza fulani ozisudde butega. The only issue is your family. ensonga yokka eri nti famire yo They all have hope in you. bonna balina essuubi mu ggwe. My name is Charles Kwesiga. Pitwa Charles Kwesiga. What the man of God is saying is true. Omusajja Katonda byayogedde bituufu. Because everybody in the family looks up to me. Kubanga buli omu mu famire atunuulidde nze alina essuubi mu That's nze. the only issue. y'ensonga yokka And it is worrying you. era ekweraliikiriza. You say, God, what can I do? obuuza Katonda wange nkole ntya? Yes, I always get worried because everybody calls me for help. Omusajja Katonda kyayogedde kituufu buli kiseera neeraliikirira kubanga buli omu ankubira nga asaba But let me buyambi. ask you a question. naye kankubuuza ekibuuzo. If it is that they have made you a king, would you have accepted? katugeze singa bakufudde kabaka wandikkiriza? Yes. This, they are looking to you for everything. kati okubeera nti buli omu atunuulidde ggwe okumukolera They buli have kimu made you a breadwinner. bakufudde abanoonyeza omugaati And God will bless you for that. era Katonda agenda kuwa omukisa olw'ekyo. Don't put excuse. You give them tobaako kye weekwasa gwe bawe in the name of Jesus mu Christ. linnya erya Yesu Kristo. Pray for Mr. Watson. Mwami Watson yasabirwa. He wants to be delivered and his mother to be released from the prison ayagala maama we asumululwe okuva mu kkomera ate naye asumululwe and get a well-paying job. afune omulimu okusasula obulungi. Rise up. yimuka. This is just a woman issue eno nsonga ya mukazi who entered the family to confuse everything. eyayingira mu famire okubuzaabuza buli kimu. What the man of God is saying is true. Omusajja Katonda byayogedde bituufu. There is a woman Waliwo omukazi who is a wife to my brother, mukyala wa my muganda elder wange brother, omukulu who entered and confused the whole family. yaleeta okutabukatabuka mu famire yonna. So what the man of God is saying is true. N'olwekyo omusajja Katonda byayogedde bituufu nnyo. She confused everybody with her words. yatabulatabula buli muntu n'ebigambo bye. ayogera kino ayogera kiri.